Yes, ku Prejjan Media nagambye essaawa zino tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda era obutakulwisa nagambye video eno giwe ka like era ogiwulize bulungi nnyo paka gyegwerako osobole okubanga okomentinga endowooza yo ku nsonga eno. Mwattu omukyala amanyiddwa nga Betty Nambooze, omukyala ono nakuwaako eggulire emabegakaawo ng'omukyala ono bwe yali mu kiyigo ng'agezaako okubanga anaaba, mwattu ate n'aseerera ne yeekubawo bubi nnyo, yeekubawo bubi nnyo era ne basobola okubanga bamuddusa sayidi za wali e Naguru. Naye mwattu ate twagenda okulaba nga at least embeera yegenda etereera ne tulowooza nti omukyala oba muyite omusomesa waffe ow'emukono Betty Bakireke Nambooze agenda kubanga atereera mu bunnambiro. Naye ate mwattu ekyatwewuunyisizza mwattu ate ekirwadde ate bwe kyattuse obuto kye tutamanyi kyavuddewa, omukyala ono n'azimba feesi yonna ekyatisizza nnyo abasawo ab'e Naguru. Bwe kusalawo omukyala ono ne bamuddusa sayidi za wali e Rubaga asobole okuba ng'afuna ku bakugu ab'enjawulo babe nga bamukolako. Era bwe njogerera essaawa zino omukyala Betty Nambooze Bakireke embeera mwattu gy'alimu si nnungi nnyo yadde n'akatono, era nga essaalayo ejja kukola kinene nnyo ku bulamu bwe. Omukyala ali mu mbeera mbi, omukyala ono Betty Nambooze okusinziira ku reports ezivaayo sayidi za wali mu Rubaga Hospital, era nga ffe tugamba nti mwattu gezaako okubanga naawe oweereza essaala esobole okubanga emuyamba. Oluvannyuma lw'amawulire ge nakuwa ti omukyala ono yava mu kiyigo ne yeekubawo bubi nnyo, naye ate abasawo baali batugamba ab'e Naguru ti omukyala ono mwattu ate akawanga tekaafuna buzibu, teyafuna internal bleeding, teyafuna buzibu bwonna, naye ate mwattu ate twewuunyisizza okuba nti ate ekirwadde kittuse buto. Tugezaako naffe nga Prejjan Media okubanga tumusabira essaala asobole okubanga mwattu atereera addemu akole emirimu gye, era nga kyenkusaba ku Prejjan Media osobola tuwa endowooza yo ku nsonga eno, naye tubeebaza yonna gye musinziira byonna bye mukola. Mukama abateeremu obwangu.